enkola yaabwe eri nti baagala kujja mu bantu ba bulijjo zetu n'ekyokubiri ekifo kye tulimu siramuzi puresemu baagala okujigoba mu bantu kubanga kizibu nnyo omuntu atabadde na toyireti toyireti singi bibi ogendayo naye bano bagamba nti banakukwata nga nnyumba yo tekuliko toyireti bajja kukutwalako 96 kati oli walemereddwa ebibi ebyogenda mu toyireti eri kati kigenda kubeera kitya bagenda kibalansingirawo kati n'olwekyo nze mbadde nsaba basujongere okuddamu batule n'abantu kubanga ekintu kino bajja ne bakiraalika bulaalisi nti tugenda baba bamala okuteesa kyebatwalira emyezi ng'ebiri kiteesaako naye ffe bakituteekamu ku lunaku olw'olwennyini nnyini lwe bazze lwebaagala kintu kitambulirewo ekitali kirungi kati n'olwekyo ebintu byabwe batandike ng'obisettinga nga bajja mu bifo bino ebya ghettos ghetto n'eyo mu bulaaya gyeziri naye ekizibu kya ghetto ghetto tebatera kubayita nnyo bantu naye abantu abakulembeze kati abatandise okuvayo batandise okuva mu ghetto kati ghetto batandise kuyigganjigge mu bubi ne mu bulungi bateekwa okutujja kubanga ffe tubeera n'obulungi abafulaati tebaba na bulungi naye abantu ba ghetto tuli bangi tukuumendanga muntu tusobola okunoonya omuntu tutambulira ku muntu waffe gwe tuba twagala essaawa ffe ne bw'otukuba n'otufiirako nga twagambye tukwagale ffe tukwagala naye ghetto bagimanye nti nayo kaakati yafuuse eki ekintu ekiri awo kyafuuse eky'omugaso ennyo ennyo sajja mukulu yatugyeyo bobi n'agamba na ne ghetto nabo bantu kati naye bane batubeereremu bwe baba banaagenda okutandika ku bintu ebyo basooke batugambengako n'oluvannyuma tetujja kusalanga amagezi tuyite abantu baffe nga ffe tuli ku kakiiko tubabuuliremu nti ku lwomukaaga waliwo miitingi eri bweti ne bweti ne bweti ne bweti naye bwe batuula mu nkiiko ffe ne batuyita abawanu bwe bamala okukiteesa ku top nga bakivaamu kati n'olwekyo nsaba basookenga naffe batuyite mu BRC naffe tubayambe ku kizibu kyo kiti mugenda wakiyamaani wange kasekajja